Okay, Ugandan lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu goberira. Kakati oluvanyuma lw'okubeera nga Cats ne Fie ba ukana mukao. Ne bagenda olumna kwata makuboge. Olumna sigana akola businesses ze. Tebagenze nyo kwa ukana chiwanvu. Mubadenga mulabanga bajja beko no bugambo gambo. Cats singa tusubizanga bagenda kusenga bagira music wa Fie obimanyi. Anakaimba kapake baita sikuizi kano ke ima ne Voltage Music. Kati sa sigade mko ka promotinga ikati yongere kakasanti ya Fie baukanye mutima ne bachali ba mikwano abachali tata na mama abazalo mwana oli Abigail ndoza so ne kibange cheta isubi wakati wababiri namu abawagizi ababawagira abagale nyumba bagale nyo nti bano bayizo kubanga tomanya bajja kudingana era oli bijja bikolebwa okulabanga kati wabera mu club ayogera nyo ku Fie akuba nyimba za Fie. Next program, Javier K after 5. Atene Fie, Javier, Yomulabanga, Intemugendi, Abulunji, Ayakaru, Chibulao, Nakati, Ategero, Lambu. I ran so close anti, Baliban so close anti, Banaba, between Sukhango Kundigana, never down your available Mukwana. Nature and Ivanga Sibet Yokuba, Oxenza Kumana Mora Fie, Vetako Facebook page, Yagenda postinga. A Yagament, he agenda I go Kubeda Mukwan. A woman of Rose and Agenda I go Kubeda Mukwan no Mutomula. Agenda sima za mansinga agamanti she's learning to fall in love again with herself. Ndiyigo kubera mukwano aiga ageza ko kuigo kudamu kubera mukwano. Abara bali bachatributing ko kwaimba kali ke yimba ka fall in love again. Ngageza kulagati abasajja bano afanaga ne msazi zimu. Elebe mukwano kavude wakati sa bindusemu. Agenza ngo kulivinga her own life na yemunaki. Omukwano teguvika mu songa za zokwikadanga zintuzo muzika. Niobo dusa omuntu badda kwagala ennyiro malizo genze wa muki wa mulala so abamba de balozo live enzo kudamu neberawo na ye yandibanga bimuloza akunga tebijja kula tebijja kula naye kale katongere fo bete gereza je bijje binagwera tujja kula baje binagwera empola mpola